kino nkuleese ku kibuga. Kitegeera. Ompulira? Nkuleese ku kibuga. Wano buli omu yeeyiiya. Kukwata mu nsawo z'abantu n'ojjuza eyiyo. Okitegedde? Naye bwotyo bw'okola. Kwata mu nsawo ngala n'ojjuza ezizo. Bwotyo, toleka mukululo. Iye. Toleka mukululo. Toleka ki? Mukululo. Toleka mukululo. Ate ekyo. Nzayinza okigamba nze nsanze. Teri muntu agenda tukugamba wano ku kibuga. Ompulidde? Oyina okwebeereramu. Kitegedde? Mbuli lebi gale bimpita. Mbuli kasiru. Mama gezi. Nakugambye toleka mukulu. Osiri wala siri wala. Ye manaye abayizi mu nsala mwenna byensomesa. Olaba kilo ya kawunga eno. Nkujje mu kyalo. Kilo ya kawunga eno mu kyalo kugifuna. Omala yiika kumi. Yiika kumi okuwa kilo ya kawunga eno. Naye nkuleese okole kirini mani. Oli wano eno. Pulira ate oba n'okuntamuntali aido nsaze n'ommalayo simanyi naki kyenzizaako kati nenkugamba toleka mukululo ate kati ate zino ozijjeewa ndaba n'ogenda ojjirira munnange ezireeteyo gundi leeta fiizi leeta fiizi gwe musiru leeta fiizi Mbuli muyisi yenna gwe nsomesa atuuka buddusa atyo bonna badulootinga awufu kale kasita ndina akawunyika.